obujjanjabi buno eri abantu abasoma omukumi bbiri ekukiraka ewaotaliddwayo abakyala nga bami baabwe bannalotale nga abakyala ono beegatira mu kibiina ekya Inawil Club okuva emengo ng'obujjanjabi buno babaweeredde ku ssomero lya Kimuli Secondary School erisange bikagamba mu kukirakayi twajja olw'okuba nti Inawil Club of Kampala yatutuukirira nyemaze okulaba obwetaavu mu kitundu bajjanjaba endwadde ez'enjawulo okuli omusujja amaaso amatu enjovu n'okukomola abasajja n'okujjanja ebiwanga sakukula amannyo n'okusomesa abazadde ku ndiisa y'abaana era batuwonyeza nze kye ndabye wano sikirabangako abantu ababadde wano abantu wano ovudde magombola ag'enjawulo era kayi nga nabo mbakira balwanira mu nyiriri naye tubadde ne namba eri very overwhelming abantu basukka mu 12 okusinziira ku Daniel Damuliro okuva mu ttale y'emengo ku kibala bye bajja kuwalizibwa okuddayira akaayi kuba bakirabye nga bantu balina obwetaavu bungi ku ndwadde zibaluma okusinziira ku bwetaavu bwe tulabye definite tujja kudda era n'emikwano gyaffe gyonna tugenda kubalaga bitulabye eno akulira ekibiina kino Alice Damuliro ategeeza Bukedde TV nti bajjanya ebindwadde ez'enjawulo era bayanguirwa okugenda ekagambo olw'okuba baali bamanyi abakulembeze baayo kubanga abantu bakikozesezza naye bakyabusinze ne bavumaganya gavumenti naye tube twajje obwetaavu twabulabawo naye n'abantu mu ngeri y'emu bannalutalo okuva emuyinga mu Kampala baliko enkata ya sanitary pads bakubye amasomero gonna agasoma 13 agali mu ggombolola Kabira nga beeyamye okuziwangayo eri abaana bawala mu masomero ago gonna okumala emyaka 3 bino bannalutalo b'emuyinga bakulembeddwa mu John Mary Mpagi babyeyamiddye mu lukungaana basisinkanidde abaana b'amasomero ag'enjawulo ku St Paul Castle e Kabira mu Rakai ne bazibasomesa wamu n'okuzibakwasa Dominic Mukwai wa St Paul Castle yalondeddwa okuliramu enteekateeka ey'okusaasanya obuyambi buno n'abalotale kirabwe beeyogerere Nambole nga bajja kuza okuweza emyaka 2 ogumu mu buweereza bakubye gye bayise ekimeze beeyogere gye basisinkanye abatuuze be bakoleramu ebikolwa eby'ekisa ekigendererwa eky'ekimeze kino batemye empeera engeri gye bayita okunoonyamu abantu abeetaaga obuyambi omugenyi omukulu nga ye munnalotale gye musigala buzi mukasa atunyonyodde emigaso gy'ebyo bye bakola kirabu eno ekoze enteekateeka nga bwejaganya gino emyaka 2 ogumu neyita abantu beekozeemu omulimu ate Robina Bomboka nga president wa Rotary bweyogerera atunyonyodde obukulu bw'ekimeza era n'akkatiza nti abarotary si bagagga wabula ebintu bingi gaba gy'emigagga Barotarians si kubanga nti bagagga naye emitima gy'emigagga muli wa John Bosco ne Margaret Namwange bakusakidde guli yino ku Bukedde TV.